situina ne wanchawa kwanja ya dratowa kana kale yotubiveko mpaka solo mpaka solo ne musajja gwe lacho ali mwenzi soko linde lacho ali mwenzi kacho mwenzi wobujja ali kumuli munane akobulesewo ane government ndi mwenzi kira cha basajja te mwenzi ngozeti nabagalo baddo musaba nabagala musaba kasolo kasolo mulamu wo mulamu wange mulamu olinya lya fumbe kaitu salike it's okay muruati rusi kaskanya buto nze ku musajja ntabuka ne wangu batera.